Amanya gange bampita Martin Kayanja. Zeba womchara webaita Beatrice Kayanja. It is the final channel being there no. Ngatwaka vama ulidega Joram nemusimenta tufunyewo egulire dala. Waliwa katambi akatambula. Ko musajja gwebaita Martin Kayanja. Martin Kayanja agamba yeba womchara dipigo yalere sokwe simbawo kubwa Lord Mayor. Yukiro mchalo oyo yajjanga tayinanda ka muntu so navamu ne bazamu kya SGM Ssenkubuge. Nayo mchalo oyo buli omu yali amanyi avudde mu byobufuzi. Na ye ndoza byamunyumira nnyo omuchalo oyo yali agala okubeera Lord Mayor n'asala wasigale wano. Lero kitegedde nti omuchala yava UK okujja wano kyovola bata yasobola kubeera nga alinenda ka muntu. Naye bawe ohabinombi bawe bawe agamba nobati mau chovola bangambi ebizibu tebimanya nyomba ambi kasoke nku akatambika amanya gange bampita Martin Kayanja zeba womchara webaita Beatrice Kayanja abasinga mwinzo kuba mumumanyi ngomchara yesimbawo ku kifo kyobwa Lord Mayor mu Kampala ekizibu kyennina ti waluwa mwami gubaita Norbert Mao alemede kumchala wangi. Norbert Mao buli wagenda wuna aba ayagala atambuli no mchala wangi na ya muliku mwanjo ila guwasi kulembeza. Narage chifana niti o mchala wangi alingo uwe. Chine chintu chicho obora obufumbu wangi ni mchala wangi. Chicho obora obufumbo wangi eri abemikwano abenganda abazadde amasimu gamvugira abantu bambuza mwabaki kiki ekigenda maso nange oluusi mbulu ebigambo Norbert Mao kwegayiridde wesonyi womukyala wange ekibiina kyo kirimu abakazi abawera oluusi tambulako ne kubakyala abalala owange mweko kukadapu. Mama wabana mchala Kayanja. Bao mcha kwagala. Abana boba kwagala. Ila tukumisinga. Tukusaba. Tetuganye ingide biogufuzi. Nesilibuli alimu biogufuzi. Yeisanga we mweisa. Beda muna chitibwa. Chowo ufumbo go. Chowo bao. Beda kone komo. Mau mchala wangi. Si uwo. Mweko kugabu. Asogolo kubela ko. Nemi lembeji. Ngo mchala mfumbo. Mchala wange. Wavomano. Ngo genzo kola. Mumwezo ugo kusatu. Echembi korona na kusanga yo. Na ye. Tukulinda. Okumeo jituli. Tetukuganye vila mbio ufuzi. Na ye wa ufumbo wafe kuchitigwa. Chensembi ayo. Norbert Mao nkwegayiridde va ku mchala wange kozesa akaba chala balala omchala mufumbo erinze Martin Kayanja Beatrice Kayanja mchala wange mulungi nnyo komawo abaana bo bakwagala bakumisinga nange nkwagala ebyobufuzi osobola obikola naye nga temweyisa bwe mutyo bawagamba Norbert Mao yesibye ku mchala we amulembeseza n'okuddayo Bungereza senyiga omukambwe yamukwatira wano naye mu Norbert Mao yesibye ku muki Norbert Mao vojja okunoonya obululu mbu yaba ku mukyala we buli wamu wagenda n'omukyala ng'alyawo bafuuka balongo kandi nno y'omusajja alowooza Norbert Mao ebintu byatesa ne mukyala we birabikanga ebyagala okusukako ku byobyobufuzi ekiyinza okumenyamu amakage. Musajja mukulu n'avaayo ne yeekubira omulanga n'agamba bannaali. Kusosolo midiya. Nange sibadde mubi kwe kuteeka akatambi ku final channel. Mumuwe ku ndowooza omusajja ono. Omusajja mukulu Martin Kayanja. Beatrice Kayanja wabata nadda essaawa eno. Takitegeeza mbu takwagala. Naye waliwo olugero lwe bagera. Nti okuuma lubugo nga lubaale mubbe. Simanyi lugero olwo kye lutegeeza. Na ye, chemba jiku vyo mufuzi bie guanga lino Uganda.
ebyana ebiyigira mu politiki singa bito hey ngabinyiriranga biwara ai abayaye abayaye bamanyo bibale mpichi eh uwulirize bisenge nga byogera oyinza okumanya waliwo story rumuje kwakola ko ngabe mupi bavude yo bagamba saizi yo bupira ndono nyo bwebateeka mu parliament ndio bupira butono ningamba yiyi story je nandi subido kuva mu bala evude mu parliament ndio bupira butono aba bako bupira babukoze sachi gosoro okumulira kati musajja mukuru ono yalaze ekikolwa simanyo bakino abakyala kye bayitalavu naye kunze nkiyita ekikolwa ekyomusajja omunafu uoba oli UK nge UK wali ebyane binyirira ibwero eyo ffe tulaba ku TV omanyi nabagamba siri nyanga kunyonyi ne tulaba ku TV ababeeramu balungi okusingako abali wano kati bagenda vumaza nero oyinza otya okutuyisaamu amaaso sibayisizaamu maaso ngambye bali balungi okusingako oba TV zitulimbanga bya make up omanyi TV zino nazo zirina engeri sebo gye ziragambwe UK waliyo ebyana ebirungi naye omusajja yeewombeese nze bannaaye we ntuukanga awo ojjanga n'ombatula etwe n'enzira engulu n'ongamba zannero towunga musajja mukulu tosobola kwegayirira mukyala omukyala olwo akayimba kaga sinsolo banti wagula wakukuuma waka kati musajja mukulu nze ndabanga ekikolwa kyewakoze ekikolwa ekinafu ennyo ekikolwa kinafu nnyo toyinza kwegayirira bwotyo walinyira ennyonyi n'ogenda kuba tebakuzaalira eyo era osobola okufunayo omukyala ono omukyala wabanga yasazeewo nti ebyobufuzi bisinga famire ye bino ebyobufuzi biringa kuyimba omukyala omuyimbi omumatiza nti beere waka n'omukyala munabyabufuzi omumatiza nti beere waka ewange saagala yo mukyala muyimbi saagala yo mukyala munabyabufuzi banyumira okuwagira era omukyala ng'oli eyo oli muyimbi nja kuwagira nkube n'akakule omukyala ng'oli munabyabufuzi nga Shami Malende bandi bakadaaga bandi mbawagira nnyo bannaayi kirungi nnyo mubeere mu byobufuzi ebyo naye omukyala ng'agenda kuba mu nyumba ya zannero mu butuufu okuyimba n'ebyobufuzi ewange tojja gende walala kuba eje mirimu umukyala izo kugamba tusibye yo tuteseze gwanga tutesereza kati semina ya mwezi obo subira kibannaye kango bwo buyimba naye mamwe mumwe kundowoza ne abati mau tumanyingo musajja omwogezo mulungi ndowoza necho ajja kukidamu aizo gamba nadono denenda ba emome ngeri ku social media emome esibako amatuge mbuzi okundisa engo kare it is a final channel binde noka ngweka video kano hello guys my name is the fan channel this is the fan channel binde known as Zanelo Omubi Zanelo tukwangala nyo walitutusako mauli na marunchi no wimbo mluonjo wimba wimbo angala nyo Chola vange chiloto. Nyongera wongezi pa kubiriza ndi musubscribinge, mulikinge, mukomentinge, musharinge. Final channel tusobola okufuna awadi eyo nga tubakakasiza. Batugamba okuba omuntu mukubire dala nokautu tomwe kubya kubya. So, tusubscribinge YouTube eno tujikube nokautu batuwene gold awadi. Silver tugenda gisaba era nabanje funye nja kujibalaga. It is the final channel binde no. I'm out. Amanya gange bampita Martin Kayanja.
Zeba w'omukyala gwe bayita Beatrice Kayanja. Abasinga muyinza okuba mumumanyi ng'omukyala eyeesimbawo ku kifo ky'obwa Lord Mayor mu Kampala. Ekizibu kye nnina nti waliwo omwami gwe bayita Norbert Mao alemedde ku mukyala wange. Norbert Mao buli waagenda wonna aba ayagala atambule n'omukyala wange nga yamuli ku mwanjo era gw'akulembeza. N'alaga ekifaananyi nti omukyala wange alinga owuwe. Kino ekintu kityoboola obufumbo bwange ne mukyala wange. Kityoboola obufumbo bwange eri ab'emikwano, ab'enganda, abazadde. Amasimu ganvugira. Abantu bambuuza mwabaki? Kiki ekigenda maaso? Nange oluusi mbulu ebigambo. Norbert Mao kwegayiridde. Weesonyiwe omukyala wange. Ekibiina kyo kirimu abakazi abawera. Oluusi tambulako ne ku bakyala abalala. Owange muweeko ku kagaapu. Maama w'abaana mukyala Kayanja. Baawo nkyakwagala, abaana bo bakwagala era tukumisinga. Tukusaba tetuganye yingira ebyobufuzi. Naye siri buli ali mu byobufuzi yeeyisanga we mweyisa. Beeramu n'ekitiibwa ky'owa obufumbo bwo, ky'owa bbaawo. Beerako n'ekkomo. Mao omukyala wange si wuwo. Muweeko ku gaapu asobole okubeerako n'emirembe gye ng'omukyala omufumbo. Mukyala wange wava wano ng'ogenze okkola mu mwezi ogw'okusatu. Ekyembi korona n'akusangayo. Naye tukulinda okomewo gye tuli. Tetukuganye beera mu by'obufuzi naye wa obufumbo bwaffe ku kitiibwa. Kyensembyayo Norbert Mao nkwegayiridde. Va ku mukyala wange. Kozesa ako abakyala abalala. Omukyala mufumbo eri nze Martin Kayanja. Beatrice Kayanja mukyala wange omulungi ennyo. Komawo abaana bo bakwagala bakumisinga nange nkwagala. Ebyobufuzi osobola obikola naye nga temweyisa bwe mutyo.